musibye mushya abaturiza barungi bararanga mutura ba ku YouTube, Facebook live ne ku Twitter kanziremo bagambe nti mukama Katonda na nyene gurunensi yatuwa Yesu Kristo agurumizibwe emisana nechiro ino ye program amazima gotawuriranga mujitekategebwa nanje Ben Mugisha nga tuli mu kibuga Kampala ku radio urumuri edobozi lya buli muntu fetwogerera abatasobola okweyogerera kano kadde kamazima gotawuriranga nga bulijjo kasooke ntumire ku bantu ab'enjawulo ababadde nga mutuwuliriza olredio twabadde tubatumiddeko naye ekanzuyemu mbatumire mbagambe nti mwebale okwekumira ku kitangaala nga ye radio urumuri olunaku lwaleero ennaku z'omwezi ziri 28 omwezi ogw'omunaana omwaka guli 2020 akadde kano ebiseera ebisinga tutera okujja gye muli nga tubagamba nti kwata akalamu yo okwate n'olupapula okwate bayibuli yo okwate Quran okwate hadisi n'ebitabo ebirala ebyogera ku Katonda tusobole okwogerezeganya ffenna nga tuli wamu wiiki ewedde twali wano ne tubeerako bimu bye twayogerako naye nga ebyo byonna tubyogera nga tusinziira mu bwino ku lw'ensonga eyo nga siruddeyo kasooke tumire abantu mwena mbatuwuliriza nga muli mu South Africa abali Zambia abali Malawi abali Kigali abali mu bitundu eby'enjawulo by'e Burundi kasooke ntumire abali mu district ye Huye Nyaruguru ntumire abali Karungi Nyanza abantu baliyo mu bitundu by'enkyazo nga mutuwuliriza era nga mutulaba kantumire mwena abali Rubavu Kigali tawuni kantumire namwe abali mu ggwanga ly'e Burundi Kirundo Muyinga Karusi Kitega Bujumbura kantumire abantu abali mu Uganda wano Mbarara abali Mbarara abali mu bitundu by'e Bugisu Busoga namwe abali na Mutumba nga mutuwuliriza mu bitundu by'e Bugwere mbagambe nti mwebale okwekumira ku radio urumuri kantumire abali mu ggwanga lya Amerika nga mutuwuliriza Madamu Tewo tukimanyi bulungi tubulwa ku radio yaffe kankugambe nti mwebale okwekumira ku kitangaala nga ye radio urumuri akawungeezi ka leero kantumire mwenna abali mu ggwanga lya Bufalansa abali mu ggwanga lya Bubirigi abali mu amawanga ag'enjawulo abali unarabyeko juzi abatusindikidde message nga bali mu ggwanga lya Malawi tubagamba nti mwebalire ddala okubanga mutugoberera kana kawungeezi ndi wamu ne banange mikwano gyange era nga mikwano gyammwe ava mu nzikiriza ez'enjawulo kansoke mbanirize bababuzeko oluvanyuma nkomewo nate tutandike omulamwa gw'olunaku olwaleero tugenda kwogera ekifo ky'abakazi bamama baffe mu busiraamu no mu bukristaayo kubanga bogenda ne wetegereza mu burokore oba mu bukristaayo mu bantu bakkiririza mu bayibuli waliwo abantu abamu batakkiririza abakazi okwogera mu maaso g'abantu bw'oyingira mu busiraamu obusiraamu tibusaala n'abakazi era tusobola kusangawo imaamu nga mukazi mu muzigiti ng'abuulira kati n'ogenda okulaba mu bukatuliki n'osanga nga tiwali faaza omukazi ogenda osanga nga abakazi bali nga abaasigala emabega naye nga osanga baliwo ebitabo bye basinzirako ng'ebitabo nga bayibuli abalala basinzirako Quran nga baze emabega bamaama baffe olunaku olwaleero tugenda kwogera ku kigambo kino ekifo ky'abakazi mu busiraamu n'omu bukristaayo kale olunaku olwaleero kansooke nyanirize munaffe omusiraamu atubuuzeeko oluvannyuma twanirize n'omukyalo ono gwe mulaba atudde mu studio olunaku olwaleero era twesiimye okuba nga tuli wamu n'omukyalo olunaku olwaleero karibu seeka audhubillahi minashaitanir rajim alhamdulillah almutafarrid bilkamal walbaqa walizzi walkibiriya wasifat walasma thumma salatu wassalam ala mala nabiyi ba'dahu muhammad bin abdillah wala alihi wa ashabihi ومن تبعهم الإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيكي رمسي كيرونج
okuveri katonda mu Qur'an ekitiibwa essula ya mukaaga aya tano munya Allah atukakasa ako n'atugamba wa idha jaaka alladhina yu'minuna bi ayatina faquli salamu alaikum bimba musinkanya abakkiriza obubonero bwe bubonero ekyo bwa Allah subhanahu wa ta'ala mubagambe nti emirembe gibeere gye muli so awamu ne bwe kityo amanya sengende silaji osama jitu bisabab mzize olw'ensonga kankusabe otunuulira abawuliriza okwagala okubeera nga tusomesa ebigambo bino abantu bonna babimanye katonda omutonzi w'eggulu n'ensi bye yabeera nga ssa ku baddu be oboolyawo tubeere nga tuluŋŋamako kuba egolokofu neeyanza sebo kale tweyanziza seeka weebale nnyo weebalire ddala era tukuyanza okuba ng'osobodde okutuuka mu studio za radio Rumuli toli mugenyi nnyo kati waamaze okufuuka kasangwawo kanyanirize omukyalo ono naye atubuuzeeko era atwenyonyole mu bufunze atugambe aviiridde waalo kiki ekyamuwaliriza okujja mu studio za radio Rumuli mbalamusizzaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwana wa Katonda abeera omulamu omulangira w'emirembe Yesu Kristo bano gwe batalina gwe twasenga amanya n'eddoboozi nze mirembe jeera Rashida nali musiraamu nendokoka era kasita owulira Rashida omanya naliko eyo ne nvunnamira ku Allah kyekyakujjayo naye Yesu Kristo nandokola nampa emirembe gitali mirembe gyako gyakwogera bwogezi wabula emirembe egiva mu mutima emirembe giri gyagaba mu Yokaana 12:7 nti emirembe gyange mbawa emirembe gya Kristo egitali gyakwogerako bwogezi emirembe gibeere naawe naye emirembe giri Yesu Kristo gyagaba gye mbaagaliza mwenna nali musiraamu nendokoka nebaza Mukama atuleese olunaku olwaleero era mubeere okwata ekitabo kwata peeni nyabo obusiraamu wawuyingira buyingizi wazaaliwa mu busiraamu oba wawuyingira lwa musajja nedda sebo obusiraamu nze nazaalibwa mu busiraamu ne jjajja wange ne jjajja wa jjajja wange ne nkulira mu busiraamu nga ne waka waliwo omuzikiti ndi muwala wa haji ndi muwala wa hajati kale webale nyo webale ddala onako olwaleero ndoza ka nga bulijjo tujja kusooka okuwuliriza oba tukolenga bulijjo ready is first mukazi alina okusookerwako naye kolunako olwaleero nze mbikyusemu nsooke nyanirize seeka kubanga yalina okwaniriza omugenyi ono omukyala era sirowooza nti seeka asobola okwana okulwa omukyala kubanga obusiraamu tebumukkiririza ndowooza osobola kwanukula omukyala tasobola kale kusinziira ku biwandiiko kale nka tusooke twanyanirize seeka agende ku mulamwa guno lwaki bamaama baffe bamwagiteekako omusalaba kiki simanyi Qur'ani sinza abeera ne Qur'ani zamu abasiraamu eno nsanze wano ndabako omusalaba sikitegeera bulungi simu yote kuliko omusalaba so okubo bakusimu yo bakubuzira ekibuzo ku simu yote kuliko omusalaba yamwe kati ku simu yo bobango ogamye nti ku Qur'ani kuliko omusalaba eno simu yote liko omusalaba kuliko plus Bobango ogenda kukuba Rwanda to uteka ko kasalaba. Omusalaba ateno bajiita plus. It's the same. Okay, tugende ku mulama. Abillahi minash shaitanir rajim. Tabaraka alladhi nazzala al-furqan ala abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Yatukula nagulumira wekiti wa Allah, eyasa kitabu Qur'an, ekyawula wakati wa mazima n'obulimba. Alladhi ilahu muruku samawati wal ardhi oyo katonda alina obufuzi bw'eggulu n'ensi mu mukono gwe walam yattakhidh walada ateeterawo omwana walam yakun lahu shariku fil muruki era talina amwegattako mu bufuzi bwe wa khalaqa kulla shay'in ye yatonda buli kintu kyonna ebirabwako ne bitutalaba fakaddarahu takdira ng'ebbanga ery'obuwangazi liri waali subhanahu wa ta'ala wattakhadhu min dunihi alihatan bannaffe baaleeta bakatonda baabwe la yakhurukuna shay'a bakatonda bebaleeta tebaatonda kintu kyonna wahumu yukhurakun nabo baatondebwa butondebwa
era tebamanyi budde kibe bagenda kuzuukizibwa kuva mu ntaana bakatonda awe basinza. So nabwe kityo katugende butereevu ku topic n'ekiramisa ekirungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mucho abuziza ekifo ky'abakyala. Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza mu surati Nahari ya 16 aya ey'ekyenda mu musanvu. 16 kyenda mu musanvu. Bw'ogituukako esoma bw'eti. Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza n'agamba, man amila salihat, omuntu yenna akola ebirungi, min dhakari wali untha, oba mukyalo oba musajja, wa huwa mu'min, naye nga mukkiriza. Nga naye mukyalo oyo muki? Mukkiriza oba musajja, nga mukyalo oba musajja. N'akola emirimu emirungi fi dunia, n'agoberera amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala ge yalagira. Allah tabaraka wa ta'ala agamba, tugenda kumula musa hayatan tayyiba, obulamu obulungi ku lunaku lw'enkomerero. Sula ya 16 kumaita surati Nahari aya ekyenda mu musanvu. Oba mukyalo oba musajja akola ebirungi fi dunia kuno ku nsi, Allah agenda mulamuza hayatan tayyiba, obulamu obulungi yaumul hisab. Kitegeeza abakyala nabo bantu Allah subhanahu wa ta'ala nga bw'abannyonnyodde. Bosoma mu Qur'ani yennyini, Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza kububadde okyabuuza nti ate abakyala tebakkirizibwa kubuulira, tebakkirizibwa kukola ki? Allah atutegeeza mu Qur'ani ekitiibwa mu sura ya 53 gye bayita Surat Ahzab aya eya 53. Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza ki mu kiwandiiko kino? Katusomewo 53 mu hadithi sahihi eyavunulwa Sheikh Abdallah Zaki Matovu, mufti wa Uganda. Mwata na musatu aga anyonyola na agamba, ya ayuha alladhina amanu, abange mwabakiriza, la tadkhulu buyuta nabiyi, temuyingira mayumba ga nabbi. Agamba abange mwabakiriza, temuyingira mu nyumba za nabbi okujja kunga mukiriziddwa okugenda okulyayo. So musababu yayo, because kubanga buli aya, every chapter in the whole Quran you have to have sabab nuzul. Why was the ayah revealed down to the prophet? Erine songa rwachi ayah yoyaka kumubaka. Sababu yeriwa. Kubachala Allah tabarak wa ta'ala agana abali bajewa nabi. Okusembe nida bachala vi. Kubanga abachala batu kuzibwa kuba baba abwe. Nibabe inanga bewa zibwa okube inanga basinka naba antu abatali babu. Mucho. Qur'an esomesa matano musatu omukogo kuna. Nagamba, singa mulina kye musaba oba kye mubuuza abakyala baba nabbi, mubuuzenga wakati wammwe nabo waliwo ekisiikiriza. Bwe kityo na buli mukyala yenna omusiraamu tateekwa kweraga eri musajja atali baawe oba atali oyo amuzira okumuwasa. Mu mateeka g'eddiini Katonda nagamba nti ekyo eky'obuteetabula basajja na bakazi kwe kutukuza emitima gya bonna abasajja n'abakyala. That's why fe bwe tuba tusala mu masjidi tetwetabika abasajja nabaki n'abakyala, lwa nsonga kubeera kwetukuza. Naye kakati mukyaki abakyala batula nabaki n'abasajja, ekitakkiriziba mu mateeka. Even your Bible, kankusomere mune Bible yo owulira amateeka gaayo, kubanga Bible erina kye tuyita scriptural contradiction, okukoonagana. Kati mubanga ekintu kye which is not information of God. Kye kikulwanyisa ng'osoma Bible. Obuziza bulungi. Lwaki tusomye Qur'an n'olambulula bulungi? Bwe mubaka bwe nsanze muno, nga ngenda buleetamu. Ekitabo kya First Corinthians. Kati mubanga biri bwe bityo, lwaki ombulire lwaki busangibwamu nga ne Qur'an tubulabye? Anti lwaki First Corinthians? Lwaki Qur'an byeyogera ne Bible ebyogera? Ebyogera. N'omala n'ogerega Bible. Oli musajja mugumu. N'omala n'ogerega Bible. Qur'an ebyogera ne Bible n'ebyogera, gwe n'obigaana. Naye ku Qur'an ne Bible ekitabo kye kyasooka. Eki? Ekitabo kya kulaki? Ekyasooka kye kiriddawo. Automatically Qur'an kye kitabo ekyasookera. Bible wandikiddwa in a year 1322 at the Pontifical Bible Commission. Gendo somo. Lwokutaano ruddako. Melikani inside. Lwokutaano ruddako. Echo chetu genda ko. Kale, tuwali mazuchi. So, First Corinthians, 14:3. Bible ya njini yeba nyonyola banange. Bikine chitabo cha mwi. Bakulisa, loa chite mukiriza. E chitabo cha mweche njini chibalazi. 14:3. First Corinthians. E kugambi. Mwulirize na mwwe gendeleza. E gambi. First Corinthians, 14:34. Abakazi basirikenga mukanisa.
Amateka ogwa waganya. It's your Bible. Abachala, abakazi basirikenga mu kanisa. Kubanga tebalagirwa kwogera. Ne bafugibwenga nga amateka bwe gogera. Era bwe baagalanga okuyiga ekigambo babuuzenga babbaaba bweka. Kati njawulo kire Qur'an kyesomeseza. Ti omukyala tateekeddwa kweraga musajja atali wuwe. Ekiwandiiko kikino. Egambe abakazi basirikenga era nze ngenda kwewuunya ng'owadde omukyala ono ayogera mu studio. Ngenda kwewuunya. Ekyamagezi obadde omumma gwe kennyini n'otuulewa n'otandika okwogera. Bw'oba okwata amateeka ga Bayibuli. Otherwise kujja kungoga wakanya. Egambe abakazi basirikenga nga bakuŋŋaanye mu kkanisa. Kubanga tebalagiddwa kwogera, bafugibwenga ng'amateeka bwe googera. Era bwe baagalanga okuyiga ekigambo, babuuzenga babbaaba bweka. That is your Bible. Otegedde Sep? Nyabo otegedde? Ogenda kuswala nongo yogera mu studio wano. Ekiwandiiko tweyongera. Ekiwandiiko nga kigambe tebalagiddwa kwogera. Bayibuli okuggyako ng'ogiwakanya. Emaze okwogera, temulagiddwa kukola ki? Okwogera. Okwogera. Abakyala. Babufuuke bakasiru. Okuggyako babuuze bababbaabwe abweka. Era omukyala ono mugamba agenda abuuze balo. Bawe. Ekiwandiiko tweyongerayo mu Bayibuli yennyini. Mu kiwandiiko ki. Bayibuli essuula 9:13 ekitabo ky'engero. Proverbs. Omusajja gwe bayita Solomon kye yawandiika. In the book of Proverbs, chapter 9:13 ngero. Uliriza ebigambo ebiri mu Bayibuli, olyoke ombuulire kiki ekibaleetera okutuleekaanira abakazi. Nga Qur'an eyogedde, abakazi abasiraamu beetowaze. Beetowaze nnyo. That's why ekiwandiiko kiikino kikugambe kitya. Omukazi omusirusiru aleekaana, talina magezi. So taliiko ky'amanyi. Kakati ebigambo ng'ebyo, omukazi omusirusiru y'oyo aleekaana. Kathiran jidda n'ateeka asautiha. Eddoboozi lino aliteeka mu bbanga. Ekiwandiiko kikyo kigambye. Omukazi omusirusiru. 9:13 ngero. Eno Bayibuli yo. That's why nze ng'amba abakristaayo bonna nze nina ekigambo kye nakugamba. Ne Bayibuli tebagikkiriza. Sheikh, nina ekigambo kye nakugamba. Nze nawandiika ekitabo ku university siwandikangako ku Bayibuli. Nze Qur'an yange kubanga ya busiraamu. Ne Qur'an si yo. So, tweyongerayo. Kakati Allah mateeka ge yagassa kubakkiriza bonna. Agakwata gabagage. Tweyongerayo mu kiwandiiko. Ekiwandiiko kyennyini. Bayibuli ate n'ejooga abakazi nedda ne mukati. Nkusomeremu. Abawuliriza muwulirize bulungi. Ekiwandiiko kino kiri mu Bayibuli. Okuva ne leero mukwate Bayibuli mutegeere. Scriptural contradiction ne bapasita bonna tebazitegeera mu Uganda. Teri pasita n'omu yasoma Bayibuli n'agimanya. Fas'al agamba mu Qur'an, fas'al ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mubuuza abalina okumanya yeffe. Bwe mubanga mbe temumanya. Marayo aye. Ekiwandiiko kigambe kita. Marayo aye. Ekiwandiiko kigambe kita. Marayo nge gamba mubuuze bani. Abalina okumanya. In kuntum la ta'lamun. Bwe mubanga mbe temumanya. Otege the same. So, Isaya, abiri musanvu kumi n'emu. Bayibuli yeri mu kwogera bino. Bannaye bakulisaayo mufeeyo. Amatabi gaamu begali botoka, gali bogorwa. Abakazi bali jane bagocha. Isaya, nsoma Isaya 2:17. Temugante nze nkonji na bulichuandiko chija mu Bayibuli. 2:17 Isaya, egambi. Amatabi gaamu gali botoka, abakazi bali jane bagocha. Kubanga abakazi, beba antaba talina magezi. Tekiriwo. Nzi katikola buti, tusome. Nkuwosome, egambi 10. Amatabi gaamu begali wotoka, begali wogorwa, abakazi bali jane bagocha, mubanga be bantu abatalina magezi. Walimubanga abakazi. Ate kiwandiiko kyogedde kubaki. Statement itambula. Kakata gambi, kubanga be bantu abatalina magezi. That is Bible. Qur'an. Tujibikule. Allah subhanahu wa ta'ala tegeza atya. 12:4 esura ya Qur'an, jibaita surati Nisa'i. Abakyala sura namba Allah bawe sura namba mu Qur'an. Surati Nisa 12:4. Orifika. Kuje buku za kwanza one maneno ya Biblia. Biblia ya kitabu ya Mungu. Sura ya kumeka. Allah gambi wa man ya'mal salihat. Nisa sura chapter 4 124. N'omuntu akola emirimu emirungi Allah gambi. Waman ya'mal min salihat min dhakari wal untha
au unza, min zakale au unza, omuntu no muntu akole emirimu emirungi, emirongofu, omukazi oba omusajja, naye nga mukkiriza, abo bo bakuyingira ejjana ennyumba y'emirembe, tebagenda kulyaza amaanyizibwa, wadde n'akanyinkuuli ku birungi bye bakola mu dunia. Naye seka kankubuza, ekibuzo nga wakyayogera kujjana. Seka Mulumba bwe yali wano, Sheikh Sulaiman Mulumba wekitiibwa? Yes. Oyo mukwano gwange. Bwe yali wano, yatugamba nti abasajja bwe banaatuuka mu jjana, bajja kwewa abakazi nga mbeerera. Bana abakazi b'oli mu kuwaana nti bajja genda mu jjana, mu jjana bo bajja kufuna yoki. Mujenda kunywa ku mwenge mufuna abakazi nabo nga mbeerera bana bali ku nsi bakazi bamwe tibakyali mbeerera al-azdad fi lughati al-arabiyya oba kiyite opposite opposite y'abasajja bwe baba bajja kufuna bakazi ate gwe n'obuuza abakazi bajja kufuna jinga ate abasajja bajja kufuna bakazi mbeerera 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 mbuzi tezivaako obadde kimusajja anti anti ekigambo mbeerera ye muntu atayebakangako n'omusajja ye anti okitegeera bulungi kaakati bwabanga mu jjana bana abakazi bamwe bali ku nsi baamala okwebaka n'abasajja kati bwe banaatuuka mu jjana ne mufuna abakazi abalala bana bakazi bamwe bo bajja kubanga bafiramuwa kamalize ne aya eno kuba ekyo ekibuzo ky'obuuziza Allah subhanahu wa ta'ala ayogera mu surati Naba aya ya nsanvu munaana chapter 78 Allah tabaraka wa ta'ala agamba mu Qur'an nsanvu munaana annabai egamba mu Qur'an ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala agamba mu aya atandikira ku aya ya 33 nti wakawaiba atiraba mu jjana tulinamu abawala abama beera ag'emitutu abatemera myaka egimu waka asadihaka ne kiraasi ezijjudde ebyokunywa ebirungi la yasmauna fiiha lagwan wala kidhaba tebaliwulira muyo luyogaano ennyumba ey'emirembe luyogaano oba okulimbagana jazaan min rabbika ataan hisaaba nga kusasulwa okuva eri Katonda okuweebwa awatali kubalirira Qur'an egamba rabbu samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba katonda omufuzi w'eggulu n'ensi n'ebyo biri wakati wa byombi omusaasizi tebalifuna kwogeraganya naye agamba yauma yakumu ruhu wal malaika tusaffa la yatakallamuna illa man adhni lahu arrahman wa qala sawaba olunaku mwoyo mutukuvu malaika jibuliru nemba malaika lwe baliyimirira nga bali mu nyiriri nga tebogera wabula oyo Allah gwali bakkiriza okubeera ng'ayogera Allah agamba dhalika yauma la haqqu faman shaa attakhadha ila rabbihi ma'ada olule lunaku olw'amazima olutaliiko kubuusabuusa olw'okubaawo ekiseera eky'enkomerero omuntu ayagala anoonye eri Katonda obuddo Allah agamba inna anzarnakum adhaban qareebe yauma yanduru lmaru ma qaddamat yada wayaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba Qur'an egambye mazima ffe tubatiisa ebibonerezo by'olunaku olw'enkomerero olw'okuzuukira kubanga buli ekiteeka okubaawo kiba kijja kubaawo olunaku omuntu lw'alitunuulira ebyo bijja kulembeza okukola emikono gye emirimu emirungi oba emibi emikadde n'emijja aligamba omukafiri abange singa mbadde ettaka ne situuka ku kino so audhu billahi min dhalika yaumu saa min dhalika yaumu saa yaumu la hisab Allah tusabaraka wa ta'ala abeerenga atusonyiwa ebibonezo byonako olw'enkomerero n'aba batanaba kukkiriza bakkiriza obusiraamu seeka weebale nnyo weebalira ddala tonaba tontuukiddeko ku nsonga lwaki abakazi tiboogera mu muzigiti n'ensonga lwaki temusala nawo katwanirize omukyalo ono atubuuzeeko era atugambe kituufu temukkirizibwa okwogera eri ekanisa eri emizigiti era temukkirizibwa okwogerera mu bantu budde bwo madamu eyanze nnyo ssebo neeyanze ege mukama akuwa omukisa neebaza Katonda olw'akaseera kano ate neebaza mukama ku lw'omwami ono Seeka ayogedde ebintu bingi nnyo nnyo nenze neebaza Katonda kuba Bayibuli eyogera bulungi mu ngero engero 26 olunyiriri olw'okutaano egamba oddangamu omusirusiru ng'obusirusiru bwe buli Bayibuli yeegambye kakati
Seko na ine bintu vya sose na hako onako. Yako onye, nti Allah afuga eguru. Nensi. Afuga eguru nensi. Na yate Allah bwe yatwala obusidamu mu guru. Okusinzira kwa satu musatu. Seka aya ajimanyi. Aya oku. Obusidamu. Nebugobe eguru ye nyini neligoba Allah. Langa nebugobe aya. Sobusidamu. Allah aya jirange. Ochitegela. Kati seka ya game nti Allah ya afuga eguru. Na afuga nensi. Na yate omuntu gofuga. Tosobola kumugamba kola chini. Ate na agana. Mm. Boberango liyo muhina kwa kujinza. Nolocho seka. Aya ya ansambu mbile gamba weti mazima fiba. Ala tuwa ya njulido kufuna anjizi. Kwa hiliye guru nensi. Nensozi. E guru nedigano kufuna anjizi wogu. Tosobola kumugamba nti bwese maka we waka. Nolete chiteso. Nibachi gana. Wachitegele. Oluwale rufetuli wanu mu Uganda. President wa asala wo. Inti chino, toso wala gana. Na ye Allah, eguru ya mugoba. Neri mugamba, tutulete na bugu wagu wabu. Fede, toso wala kukiriza busidamu. Katiseke, chotoda mucho gedanti Allah afuge guru nensi. Toso wala kube ranga wofu gaba kugobyewu. Bayi, kulani ye gambi, eguru ya mugobyo busidamu. Wosoma wansi musababu nuzuli. Kati toso wala erecho seke, katoda mucho gida. Echidala na gamba anti, fetube rani bakato, tuina bakatonda. Abato ondewa, abata ato onda. Katiseko lwalero kankubuli li Alla ya tondewa. Bosoma lubelebele bidi. Baibuli ye gamba katona na ayogira. Baibuli ye gamba. Echigambo wakatona ye Kristo. Na ayogira nti wabe wabu tangavu. Ni waba wabu tangavu. Kulani ye gamba lahu nulu samawatu walu aludhu. Alla wabu tangavu buli. Obuato ondewa. Kati Alla ye ya tondewa obutondewa. Kubanga ye chitonde. Chovola banti Alla. Boberanga bagenze muto itaulida. Waduwa ne wosobolo mwekwe kakate sawa zino. Alla ye. Tachi auli na kati bino vye njoke na Alla tabi uli. Kubandi mundudi miolutari yudure. Kati Alla ye ya tonde kwa butonde kwa. Era yomu kubaka tonda. Aba tonde kwa butonde kwa. Nure checho nchifude kwa. Echidala. Seka ya yoke debi ntubi inji. Seka. Chine chitabu change. Uja kuja nechicho. Seka ayogedde ebigambo bingi. Seka n'alyoka ayogera mbuffe tetuyina na kwogera. Tuteekebwa kusirika busirisi. Naye seka olwaleero njagala musiba akakalu. Aya yine erimu 27 sula. Kulani, eyo nno sula ya nsanafu. Ensanafu nazo zaateesa, nazo neziwandiika mu Kulaani. Kati ne weebuuza omuntu omukulu bw'ati, okukkiriza ekitabo ky'ensanafu. Ensanafu, gy'ensanga mu kkubo n'endeeta amafuta n'enjiyira, n'efa. Okitegeera, kakati, bw'eba ensanafu nzinyingiridde mu nnyumba n'enjiwamu n'amafuta, nezidduka. Nze ensanafu ewandiika ekitabo kati nno yawandiika kulira ensanafu. Ensanafu negamba tasini bino bigambo bya Kulaani. Tasini bye bikeye. Biri mu Kulaani. Yabada somesa. Ayo sibitegedde. Yabada somesa. Yabada somesa ya kogerede mu. Ono mukaza mazi. Aya yine gani? Tasini. Allahu akbar. Bino bigambo bya Kulaani. Ekitabo ekinyonyofu obulicho nechifa ku dini y'obusiraamu na yeseka kakati mwangi gambe byo ebisere bisinga asimi asomo limi rwaso mutera kurayira katulage abantu bano ekigambo tasini seka kyali mukuko kyali mukwakana kankirage abaraba nabawuliriza kikino tasini tasini yes tasini kikino omukazi kyasomya kakati eno eno tao Kakati ndoza mureke aburire asomese ngabo yakulese no somesa kubanga babanga asomye ekintu ekiriwo tujja kiraga abaraba nabawuliriza gena maso bino bigambo bya Kulaani ekitabo ekinyonyofu kubulicho nechifa ku dini kitegeza buli kise ekifa ku dini y'obusiraamu kiri ruddawa Mukuru'an. Seka mpeyo aye mwe gana bakazi okule mbele swala. Kalila. Olwaleero njagala. Seka ampe aye jo. Inze chechimu kubanga twaso mango busiramu. Nosomo busiramu neba kutikida. Nobera shikati. Wachulida. Notikiwa ngo Kulaani oyimba nyimbe. Mugundi yonayo nayo nayo nagoba singa musaza.
kulani ngo imba nyimbe nega tusobola kusaza nenga leba na atamanyi wa de aruf nga yakulembera okusala kati seke engeri je kiri ekitabo kino nga kye kinnyonyola ku buli kyonna ekifa ku dini y'obusiraamu ntegekerayo ayejo ngegamba omukazi tasazanga Masha Allah, Masha. Ni yanzanyo ni yanzendi. Kakati seka wa maze, na asoma ekitabo cha Bakorinso, seka webali nyo webali redala, Bakorinso, ekisoka kuminanya, asatu munya. Egambe wedi. Hello? Abakazi basirikenga mukanisa. Omanyi nze sebo tse ya anjude. Nze nasoma theology. Era nina degree mu theology. Kati Bible buli kisa ekintu ekyawandiikibwa okusinziira mu bire ebyaliwo n'ebiseera kati kino ekintu bw'osoma Bible y'Oluzungu tegamba nti tebabuulira egamba basirika nga bw'olaba moderator wagambye nti sirika musirike mu kanisa okitegeera musirike baali boogera nga naye womanyi mizikiti seeba ngaakutubba ng'abakazi bali omanyi mukyala gundi bweyagize bw'ati owulidde ke baibulidde owulidde akantu ako ne bagamba musirike mu kanisa bwe muba mwagala okubuuza muddeeyo mubulize babba mweka be mubadde musaba nabo okitegeera omubuuze mwami wano saategeddewo bulungi naye baabagaana okubeera nga teboogerera omanyi ono wa lulimi lumu kakati fa basome ku nnimi ez'enjawulo bw'osoma ekintu bwe kiti oleeta Bayibe ez'Oluzungu n'oleeta Bayibe ezivunula we ziti n'omanya kino tesikubuulira okitegeere kino kusirika basirike mu kanisa era w'obaawo ky'oyagala okuyiga buuliza baawe waka okitegeere so si tebabaganye kujja mu kanisa era tebabaganye kubuulira kubanga mu Bayibuli muno mwennyini tulabamu abaweereza bangi abakyala era ne Yesu Kristo omukazi ye yasooka okubuulira enjiri ku mulembe gwa Mukama waffe Yesu Kristo n'aleeta ekibuga kiramba omukazi awotabagandangako bwongo bwo bwe bwesulise Yokaana Bayibuli eyogera bweti mu njiri ya Yokaana 4:39 ab'omu kibuga omwo abasamaliya bangi ku bo abakkiriza Yesu Kristo olw'ekigambo ky'omukazi kye yabagamba oyasooka okubuulira enjiri eya Mukama waffe Yesu Kristo nga tannatuma na bano bayigirizwa nti mugende mubuulire yali mukazi bwe yasanga ku luzzi omukazi omusamaliya Yesu yamubuulira n'amugamba nze luzzi olw'amazzi amalamu teweetaaga genda ku zaamu teweetaaga kugenda Makka kununa nnywanto nze bw'onywako otebenkera omukazi n'agamba wanji n'amugamba ate kankubuulira olina abasajja musanvu kuliko Mustafa Kaalu na Swaibu Yesu yali alaba ne Zubairi era olwaleero wasuze ne Zulukanayo naye si wuwo nga Yesu yalagula omukazi yaddayo n'agamba n'ajjako akakaaya n'agamba sidda musiraamu Yesu yali alagula Yesu yalabanga yali alaba wala kubanga bw'osoma Bayibuli egamba Filipo n'alaba Nasanayiri n'amugamba tulabye oyo ayawandiikibwako Nasanayiri n'agamba anaawe tekisoboka jangu tugende ojjalaba atuuke wa Yesu n'agamba laba ono Omuyisirayiri wawu taata w'Omuyisirayiri ne maama w'Omuyisirayiri tolimu na bukuusa n'amugamba wantegeererawo ko ya obadde mu mutiini ne nkulaba Yesu alaba obeera wano Uganda ngalabe kiri Filipayini kitegeeza abasawa baganda balabira ku Yesu Yesu Kristo atabu bafere abo bafere abasawa baganda bagamba nti bala bagamba nti bana bakitika kasa atenze ndi musawa muganda kakati bwachi ogerageranya Yesu ni abasawa baganda kubango ngambi yalala gura anti yalabe byo bala katonda ndi yalagura akugambye yali araba yaure ekigambo okulaba n'okulagura seka Oluganda tulutegeera bulungi ndumanyi seba bena kulizana tosobola kwawula okulaba n'okulagula mutidde Yesu yali alagula omutidde owa Bayibuli aha kakati bwebale nnyo mutya kakati Yesu Kristo oyo alaba ekibuga kiramba omukazi n'akibuulira enjiri n'akireete wa Yesu Yesu ng'atudde ku luzzi n'asooka bonna baavaawo balukuse
Naagama mujemula we musajja tegedde byanje. Mujemula we musajja alikama futa amburi denti nasuze nezuluka naini. Ninane saki bine swaibu. Bwena baane. Naagama chino techisoboka. Echibuka chilamba na chileta. Oyo yali mukazi. Kati ulira Bible. Ulira Bible weyo gira. Bible yeyo gira weti mu Luka satu. Luka satu. Mukama yeba zibu. Luka satu. Yogira kukabona. Bweba ita Ana. Kabona Ana. Ana yali mukazi. Ne Kayafa. Oyo kabona. Ana yali mukazi. Ochitake deseka. Banu bakabona. Bamu Bible. Ochitakeera. Kabona yani. Ye musumba angaze kati nze nsumba ku Akos. Ndi musumba. Ochitakeera. Bible yina. Bible. Chivee ko linda no kulinda. Bible yeyogera bweti mu Isaya. Madam. Nekro ane lina na bo mchara. Surati Mariam. Mariam musajja. Mariam musajja. Mariam alayhi salam tayari. Yari musajja. Anti yari chi. Oye yazala nabi. Aha. Arida watari mu Qur'ani. Nabi Isa alayhi salam. Allah tayamwogererako. Nkugambi. Arine sura namba mu Qur'ani. Imirembe jali imama wa Nabi Isa alayhi salam. Yesu Kristo. Mariam na kugane chigambe cha masaje batu gamba titudanga moko gira mu studio eno ndi Yesu ye Isa ate anti baina kusoka kare gene mu maso kakati kangene maso bo somba Isaya 82 naga nengende eri nabbi omukazi nengenda eri nabbi nga mukazi ngera asomesa basajja nabbi omumanyi ngera asomesa basajja nabbi omumanyi Nabita ye kweka, era mubirebyo, walinga w'abantu basatu, walinga o kabaka, kabona ne nabbi. Era nga nabbi bwayogera ekigambo kye ky'enkomekerero. Okitegeera, kakati wulira nno kino, okyali eyo nkyakuleetera. Okuva 15, olunya olw'abiri. Miriam, muganda wa Musa, nabbi. Oyo Katonda yamulondera, Katonda agamba Musa nti nkuwadde Miriam nga nabbi. Ugende na yoko lomu limu kwangu. Mwanyi na Karuna. Mwanyi na Aroni. Mwanyi na Karuni. Oyo ye Mariamu. Ochitakati. Mama wa Isa. Ate mkusida. Wa Kohani. Uruda. Jukira mchisera. Katusome surati Mariamu. Ati mwamu bigata. Katusome surati Mariamu. Leta la mama wa Musa. Owae Mariamu. Mwanyi na Aruna. Hei. Hey. Soko leke. Nzemembane mwanyi nazo. Nzemembane ne mwanyi nazo kubaita Mariam. Owange. Nomula na nane dane Mariam. Yino kumi na mwenda abimunana. Owange mwanyi, owange Mariam. Mwanyi na Aruna, mwanyi na Aroni. Mbono wa mubaibuli. Muganda wa Musa mbwate ya zala Isa. Obubulimba. Chukwala ba. Bada adubillahi kumina shaitano rajim. Musula ya kumeka. Kumina muenda abidi munana. Abidi munana. Egamba. Ya okta Haruna. Makana aboki. Mura wa asau iwa makana ti umu kibagia. Aowangi. Mwanyina Haruna. Chitao teyali mtu mukozi wa bibi nenyoko teyali malaya mwenzi wakati wanawe chiwade yo chetuogera ko Mariam mwanyi na Karuna mwanyi na Karuna yes che Qur'an che yogede wa that was another generation ah ogogwali mulebe kulala chitufu yalizo Haruna yali Musa Mariam mwanyi na Karuna bogende mu maso ne haya zino uliriza Musa bogende mu maso yaina muganda we kubaita Haruna seka seka ne Mariam na yaina mwanyi na kubaita ani ojabatulaga ojabatulaga ojatuwa banda baso kana abano no generation yo tewale balenyo kakati asomye olunyiriro lwangero nti ngero mwenda olinyoro 13 omukazi omusirusiru alekana anya alekana so talina chakolaji omukazi omusirusiru alekana so talina magezi era taliko chamanyi kati siyenze ndi mukezi boli musajja soko lineko wanotagamba ati buli mukazi musirusiru okujja kongo tande mune mama wo omukazi omusirusiru aleka kati nze sirekano wanu somesa ati talina magezi talina magezi bwogamba ati omukazi omusirusiru mama wo musajja mama wange mama wange muchala kati naye musirusiru a Qur'an temuvuma
Bible kine kitali kitabu kya Katonda kafunza taka Bible Bible yayogera Bible yayogera bakalati ya 3 abiri musavu negamba ati mu Yesu Kristo temuli musajja wadde mukazi temuli muyonani wadde muyudaye wabula fenna baba tizigo kuingira Kristo twayambala Kristo twa tuli muntu atya chovola ba Bible yegamba bonna abamusembeza yabawo obuyinza okufuka abana ba Katonda fe mu Kristo fenna tuli omu chovola ba Bible yegamba teri kuwasa wadde okufumbirwa mu bwakabaka bwa Katonda abula fenna tugenda kubanga bamalayika era Katonda bwe yali atonda mu lubereberye emwabiri musanvu Bible yegamba Katonda yatonda omusajja n'omukazi mu kifaananyi kye nga tasosodde nze ndi mu kifaananyi kya Katonda n'ono mu kifaananyi kya Katonda inze nawe mu kifaananyi kya Katonda mukama abawo omukisa sigadde ze mirembe gyeira kamulali w'Obusiraamu kamulali Aranje olwalero omulamwa guno munene era mugazi simanyi oba jeyiro sobola tukiririza da next week nokomawo ne tusobola okugazia guno omulamwa seko natukiririza okomawo kumulamwa guno eva mbera mu studio kale somesaba kansabe abawuliriza radio rumuri nti mutukiririze tukome wano ku program ena mazima gotawuliranga olwalero terubadde lwangu kubanga ndabyo omusiraamu omusajja n'omulokola omukazi nga batunka era nga bonna basoma ekitabo kimu Quran. Olw'ensonga eyo kambasabe musigale nga mwekumidde ku kitangalanga eredio rumuli tulina bingi oluva mu programu eno tugenda batuusako programu mubadde mukimanyi nti barefugees ab'e Rwanda ababadde e Rwanda nga barundi abasukka 5 baazeyo mu ggwanga lyabwe era abeewandiisa bale mamazo kutuka ku 18 mu 8 abagala okuddayo mu ggwanga lyebwabwe era tugenda kubaleetera bimu ku bigambo ebyayogebwa wakati w'amawanga gano gombi sigala ku kitangala nga yeredi urumuli nze Beni Mugisha tukyagenda mu maaso fena.